tufunye omukisa ne tukyalirako maka ga kansala ate era omukubiriza w'olukiiko olwa KCCA omulonde Haji Abubakar Kawalya agenda kutunyonyola mu kitundu kye emmere etambudde etya ate nga bo aba KCCA kuba kigambibwa nti babawa obulombe bubiri babe nga bakola emirimu gino omuli okufuuyira obutale okulaba abantu entambula zaabwe zitambudde zitya so twagala atunyonyolemu bo nga KCCA omulimu guno ogw'okulwanyisa ekirwadde kino bagukoze batya kuba abantu bangi bakyagenda mu maaso nga bagamba tebannafuna services. Ng'eggwanga likyagenda maaso n'okudduukirira bannansi ku kidde eri olubuto olunaku olwaleero tubisuddemu engatto ne tuwubako olubu lw'ekigere mu maka g'omukubiriza w'ekitongole kya KCCA ate era nga ye kansala w'e Kasubi Abubakar Kawalya. Ono gwe tusanze mu maka ge tumubuuzizza ebikwatagana ku mmere egaba era na nsonga lwaki emmere eno etambudde kasoobo. Ono ategeezezza nti ekiviiriddeko ekyo emmere yakwasibwa ebitongole bibiri okuli ekitongole ky'ebyobulamu mu ggwanga kw'ossa ne ofiisi y'obwa Prime Minister ekintu ekikalubiriza ddala emirimu olwo bannansi abasinga ne babanga mu kiseera kino tebannafuna mmere eno. Tukkirize tusigaleko ewaka nga nange era olunaku lwaleero mulaba abaganda bange bano bansanze waka nga ngezaako kwewala okufuna kizibu ate kiyinza kuba nga kigamba nti obulwadde bwe mba mbufunye mba nze namunoonyeza n'ebikikwatako buli omu akola omulimu gw'alina okukola. For example abagaba emmere tukimanyi bulungi nnyo ndowooza mu Kampala ebitundu nga 85 ku 100 tebinaba kufuna mmere. Ekyokubiri tukkiriza nti abantu be baawa emirimu baabawa emirimu mingi nnyo. Ekyokulabirako nti wano mu Kampala ba RCCs abamadivision be bakola bokka ojja kwesanga nga abakulembeze abalonde mu bitundu ebyenjawulo mu Kampala tebalina we bali mu kintu kino ekya COVID-19 naye era tujja kusaba abo abakola bakama baabwe babongereko mu numbers. Wano wasinzidde n'asaba omukulembeze w'eggwanga okugabanyaamu mu buvunaanyizibwa obukwatagana ku mmere nga ba RDC basigala be bakulira ebibinja ebigaba emmere naye bawe ne ku bakulembeze abalala basobole okukola omulimu guno mu bunnambiro kuba akadde kayita ate ng'abantu bali mu mayumba. Waba nga bagaba emmere essaawa zino tugeze bali ttiimu ebeerako abantu 30 baana baali badde ekitundu nnyo babeeranga 2 naye nga basobola okwegabanyaamu kuba Kampala akolebwa emiruka egy'enjawulo nti singa tuba n'emiruka for example 10 abantu begabanye buli muruka gubeere ne ttiimu yaagwo weewaawo nga supervisor waabwe RCC kwogeza mu Lubaga tulina emiruka 13 RCC ye main supervisor naye tufune emiruka ttiimu nga buli lunaku at least buli muruka guba gusuubira emmere nebino ebyogaa nti yo tulina Nkulabi ng'ab'e Kasubi bawulire Nankulabi bagabye ate n'ab'e Nankulabi abamu tebagifunye noba okyali awo weerubya kukubira kuba ffe ekizibu kye tulina nti buli omu akukubira. Abasinga wano balowooza nti KCCA evunaanyizibwa ku mmere era bangi ababalabe eyo ne babayimiriza nga balowooza nti baba baleetedde byakulya. Kawalya agenze maaso n'attaanya ensonga eno eri bannansi. Item ya relief baagijjamu ne batwala mu ofisi ya Prime Minister. Kitegeeza nti KCCA temanaginga mmere n'emu era baba balimbye nti essaawa zino naffe pressure tulina giteeka ku ofisi ya Prime Minister n'abakolamu ne bana ba RCC baffe okola nti emmere etuuka mu bantu. So abantu baffe baleke kulimba nnyo bantu nti KCCA evunaanyizibwa ku mmere. KCCA evunaanyizibwa ku bintu bitono nnyo kutambuza abasawo baffe era nkakasa ku mulimu gwesinza okukola mpozi ne sensitization kiba kyetaagisizza n'okuba nti basupervisinga obutale bwaffe obukola nti abantu bagezaako kurespectinga element ya social distancing. Badde nsobola butamubuuza Komboozi eyafulumira ku mitimbagano gyemugatta bantu naye tandwisizza ensonga n'agimiringula bw'ati wadde ensonga eno yamuyisa bubi nnyo. Wafaayo n'ogaba n'owaayo emmere neereetebwa emabegako awo twagiraba nga owaddeyo emmere ate ne wabawo ebifuluma mu nkuubo nti emmere wali ogezaako gigabira abantu ate nga tekikkirizibwa omukulembeze w'eggwanga yakigaana. Ensonga eyo eri etya yatambula etya? Nze kyange kiri simple nti simu nga bwenzifuna situula seebaka era emmere nyino ginoonya obuvunaanyizibwa bwange okusakira abantu bange. Emmere eyo gy'owulira gye boogerako nali gifunye nga yange ekiseera kino ekyekisiibo era tugenda gifunira abayimaamu tubawe basobole okuba nga bawa ku bantu baabwe nga siga nti tugenda kuŋŋanya abantu tubawe wabula mu kisiibo kino papasire ekisiibo era n'abaagituwa baagituwa nga ekigendererwa kya kisiibo. So
twaliga batandika okigaba nabo manyi mune bannabyafuzi nti n'abaffe bennyini ate abalina emitima emibi abagamba nti Kawalya afuuka sipiika w'ekibuga Kampala kikyabalumira ddala ne bateekawo embeera yonna ate mune poliisi yo ne bwogitegeezaako ne muba mukyamu olumu okola ky'ogigamba bano balabika abafunye babbye emmere kati Kawalya atali ku task force egaba mmere yaba yagibbi so ne tumaliriza ng'emmere ne gye nali ngendo gigaba saagigabaayo era saagala nkulimbe naye ne tumaliriza tukkaanyiza edzibu eyo gye nandiroozeza nti sitoowa basobole okuba nga bagirigata ku mmere gye bagenda ogaba mu Kampala naye nga nze omuntu kyannuma oba abantu abalina ogifuna tebaagifuna era bingi bibadde bitambula ku mpya social media biki naye abantu nga bo bamanyi nti abamu basasula okukola emirimu mu social media sijja banenya balekera eddembe lyabwe bakole kuba kitwalo kituta freedom of speech and freedom of expression abaddembe okuba okuwulira nga boogere bwe babawulidde okutuuka lwebafuga ekiseera ne bamanya ekituufu nze levo kwendi ng'abakulembeze abala bonna bonna kyembasaba tetuli ku levo saali ku levo ebba mmere wabula tuli ku levo enoonya emmere tugiwa abantu baffe enjala b'emmere nze saawa zino wane wange sobola kubulwawo kyendya naye ate nyina omuntu akubira essimu ng'ali mu mbeera mbi nga n'ekyokulya kimubuze so ebyo ennaku y'abantu baffe tuteeke giteekamu ssanyu oba tuleke kugikosanga opportunity yakulwana mu byabufuzi akola birala ndowooza Kawalya waba yawangula obwa sipiika anoonya kirala ensobi gyajja okukola nga ya busiru koba omunenyeza naye tomunenyeza ku nsobi nti yanoonyeza emmere ng'agenda kugigabira abantu notandika okumunenyeza ku eyo ndowooza ekyo kikyamu ate kyakoleddwa abakulembeze ababaddewo abakodde nnyo ng'essaawa zo ne bw'oba ogenze ku geeti ewuwe kyakola ayita poliisi nejja nejjawo abantu akubiriza abakulembeze okuvaamu obukodo wamu n'okujja ebyobufuzi mu kirwadde kino ekya COVID-19 kuba n'ensi ze twegomba kizizinzeeko sabira abo bonna ndowooza tusooke ebyobufuzi tubiggyemu omuzannyo n'obulwadde buno obwa COVID-19 tubuggyemu omuzannyo ate tufube okulaba nga bw'oba olina ky'osobola okukola kikole olw'obulungi bw'abantu tolya mmere nga neighbour talidde kiba tekirabika bulungi so tusobole okuba nga tutambula nga era n'okwekuuma bwe twekuuma nga n'abagaba emmere bwe bagireeta mbadde era nsaba buli muluka gwalifunye ttiimu egaba emmere kinajjukirwa nti abaisiraamu baba bagenda mu mwezi gwa Ramadhan bavaayo ne beekolamu omulimu naye nga bayamba ku bannaabwe abasobola okuba nga babayise bulungi nnyo mu kisiibo kuba si buli omu nti embeera eri emuyisa bulungi era akukakasiza nti emmere gye yali agenda okugabira banne abaisiraamu yavaayo nekwatibwa poliisi ng'ate era yava nnyo mu byobufuzi nga bagamba nti yadde emmere abadde mu social medias mubadde nga mubiraba nga bitambula ensonga zibadde nnungi nnyo zayogedde yoyo Rebecca Kawalya bwe twali naye makage ekawala Ankunda John Fresh TV